gomwe kiongobero oluvanyulo kusera kwa mawasa basajja kabaka Namasole Margaret Siwoza ero kuvolo obakabaka no lyo lulangira bubadde bukola butawera okulanga bufuna Namasole Omuggya. Olero Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga alazo Buganda Namasole Omuggya Damali Nantongo ngono yasikide Namasole Margaret Siwoza ku mukolo ogwetabiddwa ku baminisita ba kabaka okubadde minisita w'obuwangwa Ennono obulambuzi Oweekitiibwa David Kyewalabye Male, minisita avunaanyizibwa ku mbeera z'abantu ba kabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindo Kavuma, minisita omubezi wa gavumenti z'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki, Oweekitiibwa Agimutasa Kafeero, Ssaabaganzi Salong Emmanuel Ssekitoleko n'abalala. Namasole ayina emmotoka mwalina okutambulira era nazze nayo. Omukolo gw'okulaga Namasole gutandise na kusaba okulemeddwa mu saba dinkoni obusaba dinkoni bw'esseeta Venerable Canon David Mpaji. Bwabadde abuulira saba dinkoni obusaba dinkoni bw'esseeta Venerable Canon David Mpaji akuutidde abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okukomya okutya okusomozebwa nga bakulemire mu gyabwe ne yeebaza Katikkiro Charles Peter Mayiga olw'okubeera omukulembeze w'ekyokulabirako ekirungi. Sebo Katikkiro twagala okwebaza bangi abadde bakutankulako entalo naye nti olusijja luyingiramu omulwanyi amina ti olusijja lukola ki omuntu alwana okulwana okulungi si buli lutalo lwebakuleetera nti olulwana obeera selective of the battles you have to fight kwe kulwana okuki si buli asosonkeza nga kakati koyo nayi tutandika waliwo entalo ezitagasa. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe asaba abantu ba Buganda obutasuulirira buwangwa na nnono zaabwe n'alabula abagityoboola. Katikkiro yateekeddwa okumanya Mugema obwannamasole obw'ensikirano Katikkiro yateekwa okubumanya n'enteekateeka zaabyo yazikulira era abo waliwo abaata enkima atakitegedde ajja nnyongere mu falaasi laakimanye ogwo mulimo gwange era Oweekitiibwa Kyewalabye agulabirira ku lwange. Nolwekyo nze nnyina okutegeeza Ssaabasajja Kabaka era namutegeeza nti Namasole twamufunye. Kye mba mulaba nti n'abakulu b'ebika bwe basikira obukulu b'ebika Katikkiro yabanjula ewa Kabaka. N'abasika abalala batali bakulu b'ebika Katikkiro abanjula ewa Kabaka. Kamalabyonna agambye nti Obwakabaka tebugenda kusa mukono okutuusa ng'ebifo byonna eby'enkizo mu Bwakabaka bituuse ku mutindo ogwetaagisa era ogwesa Obwakabaka ekitiibwa. Ebifo ebyo birina okutegeereka Buganda ebyoba okudda ku ntikko. Era ebifo ebyo bwe binywera ekitiibwa kya Kabaka kyeyongera era awo Buganda netandika okulabika ng'eri ku ntikko. Minisita w'obuwangwa Ennono era avunaanyizibwa ku by'obulambuzi mu Bwakabaka Oweekitiibwa David Kyewalabye Male agumizza Obuganda nti Namasole Omuggya Damali Nantongo yayise emitendera gyonna egy'ebyobuwangwa. Mukama njala okwebaza ab'ekika bano tutambudde nabo mu nsonga eno era tutambudde bulungi nabo era ne maama Namasole naye njagala okumwebaza tuwewaawo tetunnaba kumaliriza lugendo lwonna naye mu ngeri ey'ekimpowooze mukama wange tutambula naye era eriyo n'emirimu gye tusobodde okutambuza naye nga bwe tulinze okutusumulula tutambulire ddala bulungi. Wano we maka ge we yava nga avudde embala ewaffe najja abeera wano yabeera wano era waali maka ge ng'omukyala kati maamu yafumbirwa Muteesa takyalina mwami n'olwekyo tetumusuubira kuba na mwami ate era kubanga yafumbirwa dde embuga bamba wazadde omulagayo mu masiro kati musimbiri awedde emirimu. Poosiano Mchibi, BBS Telefaina, Ageesigika. Kali oyo yenda.